Nabeera ng'omuntu omusiru atategeererako. Teyanguwa nnyo. Siyanguwa nnyo nzireyo. Anti alusazi ejja kanzireyo tugende. Kanzireyo nsimbule bupya. Ani ayagala omanyi? Sitengambye. Ogambye ki? Bane ngamba tutambule mpola nze ebyenda bigenda kwesiba. Enjala eruma goweka. Zenjala ennumye kuva ggulu. Nga sinyiga. Anti lwakuba naawe okukolako singa okola n'ogira ne wabadde otandika okkuba okwate ekkuba okujja okungoberera ng'onoonyaaki. Tukozesa sipiidi nnyingi olubuto lwekutte lwesibye. Zenjala yannumye neŋŋuma. Okiwulya bulungi? Nengambu nembeera lekebere bwekyo neŋŋuma. Omanyiraani esente nazinvestinga. Wazinvestinga. Ewanvesita. Nenziteeka bintu ebisobola bayamba enkeera. Biliyoni zange 10 ziri eyo zitudde. Biliyoni emu erimu miliyoni mmeka? Biliyoni emu erimu miliyoni mmeka? 3. Taata enjala ziri eyo zitudde. Enjala temade simanti. Ze nange enjala nimulowooza olowooza tategera bulungi. Kugambye abasajja babanja kati biliyoni 10 tewali anfaako. Biliyoni erimu sente mmeka? 3. Nenkwata ekkubo neŋŋamba ono erimu miliyoni mmeka? 3. Nenkwata nenzivesitinga. Kubanga batukubiriza nnyo vestinga ekintu okivesitinga. Neŋŋamba ekavesitinga ekintu. Walodi cap ife abasajja bennyini abazimbye ekisaawe ekyo. Twataddemu esente zaffe empitirivu nnyo. Omupiira bwe gugwa batubalira akasente kadde. Mulina okugumagumamu. Okiwulya bulungi? Oba natandika okukubamu. Enjala eralula ebya. Enjala eralula musiri gwali gwayagala okumanya mugagwe yala kutandika kumanyira gwe otaka kumanyira gwe kusoko kwate kubo lekotandika kumanyira gwe omuntu ogeza kumanyira soko baleka amagezi lekotandika kumanyira soko kunjogeza. Nze rubudda nkwewuunya. Tutandika oba kulya muddo ngamba. Omuddo okuli musiri gwali gwolisa omuddo ng'embuzi ekisiru buli olina gwesirwa lyako omugwagwa gwe. Nja kukuba gwe 10 abantu bulamu. Navestinga sente zange biliyoni 10. Sente zirinze zidde. Omupiira gwa World Cup wegugwera bwe guti. Bankwasa akasente kange. Alinga omusiru. Male n'okulaba ono nnyoka ekimuganda kamaloge n'okusinsimula na bulime emigalo kati. Uliya bwabuze by'ekisiru. Ani World Cup erimu kikopo. Towulya kigambo cup. Erimu nsi. Ekyo ekikopo. Gye mwazimba ekisaawe. Ekisaawe? Twakizimba mu mmesi. Tugende. Bagenda kutuwa essente. Tofaayo. World Cup waggwera bw'ati. Taata ngenda kufunayo taata omulala. Ngenda kunaanulu. Mufune alinga ekizeze. Gwe namugja gwe mbwa. Gwe nafuna omusajja ategeera ganzi ya vesting essente. Ne vesting essente bintu ebikalu. Omusajja wazaalukuko omwana nange ngenda kumwana. Nja kusimulya gwe buludo gwe nkutire muno musiru gwe kimayuka. Takalagale manga mama agezi nga guli mu kusimika ebintu. Kinsiru walirako fakire bali. Taata tondeka ate kati. Musiru kwani gomanyira kisimika ebintu. Bana gwe fudde kisani gofukira kekizibuwa. Ofukire kizibu kwenye enjala sosa kuluma gwe. Amayulira kali ng'omusiru. Ne mama obwatu yali alinga ekimira ni gomanyira. Golozo okubeera mu nsimu osobola okubeera mu nsula nga atategera nsiri walira. Kati gosiri walirako. Yesinisa ebinyo. Ebinyo zansirika byabo. Ono mukazi nabulime ngali. Mukazi wange nabulime. Bayo! Bye. Yisanise. Yafumbye munyige newe kuba tekulimba. Ono omukazi nga mwagala. Asazizaamu kali akayimba kawire mukaabya. Mukazi wange nabulime munange oyinza amaka. Ulira kune kati kakyuse. Saka ulira. Kakasika myaka gyo. Kati gira mwana tutulabe. Ono omukazi ngayi. Kakasi katulenka kukirango. Nabulime teyitaka. Kya katoliko. Nabulima. Bajje w'omunyike nze simanyi nakumanya oliwa zitandise okweswanta kabite ali owadde owange faako musiru gwe nabudde kulimya kulunga niko siwalirako nabu tukuteyo bannange famusirwano nakulama ongire empisa nga tomulaga jangu kabite jangu mpolampola jangu mwana tu sembera jangu totya jangu eno tuula wano mwatu tuula wano siti mbya
Gira sembera tula. Audio tia. Hey, obulamu tula masi. Era bulungi. Kenyiridde nyana. Anyiridde. Oh wagenda. Gende. Asiruwa. Njakukuba gwe nkono. Wamamba deo makulowoozaako. Saagala nabulime kintu kibi kikutuukeko. Era omwana ono yankoze bijjo kukuba ekifaananyi. Na era balinnyonnyodde luvannyuma nti ate olina mutawaana ono Kimbwa yabadde empisa ye kyeyamani ye yaŋŋambye mu maduuka naye nga bannange oli mulungi naolima oli mulungi kalala oli mulungi atagambako nze simanyi nakuma oba nkutwale wa oba nkutwale wange musiru gwe manyirani gye nava esitinze sente nina nti mwe nava esitinze sente biliyoni 10 gye nava oli otya munne emirimu gikubonyaabonya ogamba otya tefayireka gwe wange kakajyategira wategera kunaabako kakati nabulimeze baligamba nti ogire omwana watu nabulime wange ani yakulababonya kololo nabulime omulungi kalala ani atakimanyi nti kwagala okukamala nabu wange lelele yabe kesinako mwana kakati mbadde ngamba nabulime nga tonnajjula ndako okusimulyeko nobadde ogenda kusimula munange mukwano ankuwana yogogo ogambikako gwe omukazi omuyiiya kanyampisa balabola okuuma obufumbo bwa katigira mwana tu birokole enteekateeka z'okujjula kanabitegeera mukwano mukazi w'amaanyi nnyo oyo genda leka amasowaani gali amalala genda epe sowaani yange eryeri gireeti eryeri yanguwako teeka muli bafuzi yagigula sola ng'olabye sola janguwano munnange akasigiribwa kajjeewa mukwano yakakuwadde n'otetenkanya maani ekyoto nga kiganye tugira mwana tutura tewabadde maanda n'opanga atuula wano katiteeka wano boti naye akawonga sikategeeraako kamatooke kanabaka siteraka ayina otirugidde ekawoowolo gira mwana tu nabulime leero wasibiddeko egundi dote hoto tebikwoca dote hoto totokoca nabulime Chichi. bade Omanye naku zino onangira nnyo ebigere embuno biwunya. Nabadde ntamba mukono gwange nangamba bonuka bino ebisubisubi. Ekyekisolekerawo. nange mfudde yabo Chichi. kirabika oba ndoota Taata emere tobangoji ndoota nabulime nabulime nkulangira ebigere wafumbi amazzi taata olira kabega olina kulira kabega abange soko taata emere ogikwesewo sokolide nabulime tutunula si kirooto ngamba emmere gy'ogundi emmere erazeewo emmere eriwa mbadde ndowooza ofumba mmere kati wanje kibadde ki si mmere
Taata tebanga simmere. Nabuli. Otaddewo sigiri ng'ofumba kabo. Nabuli babadde ofumba kabo. Enjala ebadde ekuyisa bubi nnyo ate wagenze n'oyogera nnyo ng'olowooza emmere empitirivu teribanga ddagala. Nabuli. Ekyo kyolaba. Kituufu emmere tetwagireseewo weda tumanyi wayiyiza. Azirise enjala ebadde.